Ate mwatumuka wefube owekibiina kya National Unity Platform n'omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine okubaako engeri gye bajjayo bannayuganda abali stranded mu UAE. Ate mwatu kyaddaaki yo gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni evuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo n'ebalabula olw'ekikolwa kino kye baatandise ekirabisa gavumenti n'ebagamba byonna babikole naye lwaki ate babikolera mu kamera okwerabisa. Ate kumukutu ogwa PROJOURN media na gamba osoka ngano liking a video atimwa tunojiuliriza mpaka lwegwako olunojiwawo comment yo awo mu comment section nsonga ziba za maulire atimwa tumunzikiriza mbateke mu story yolunako olwalero na mazotu milaba ntubafe abali e Dubai kata Jordan Saudi Arabia Bahrain Oman mwena jemusinzira bagambe chintichimu mwebali kubanga ate kumukutu kwemuli. Ate yo mwatu government ya General Yoweri Kaguta Museveni ngeyita muwandisi owenkalakalira owa Ministry of Foreign Affairs omukulu amanyiddwa nga Waiswa Bajire Vincent omusogoyo ate mwatu kyaddaaki evuddeyo n'erabula ekibiina ekya NUP okubaako engeri gye kitandise okulabisaamu government mu mbeera y'okuba nti kyatandika initiative nga kiyita mukulu waakyo Bobi Wine okubanga bajjayo abaana bali stranded makomera agawali mu UAE oba mawanga agaba walabu na dale komera limanyiddwa nga Al Awil era mu mbeere yo Bobi Wine yatandika campaign eno abantu bangi omuli omukyala manyiddwa nga Rebecca agaba abavaayo ne batandika okuyiwa wa musimbi basobole okubanga bajjayo abaana abali stranded side eyo era nga bayambiddwa ku omukulu wa Mighty Family ate kotadde n'omukulu map media mu mbeere yo nga bageza ko okuyamba buli omu ate mwatu government gyabuukidde nevaayo netandika okulabula negamba nti nupu byonna ebikola era kituufu naye eyina okwataganira wamu ne government basobole okubanga ate bayambira ddala abantu okubanga bavaayo navaayo nagamba nti they have done a good job but can they do it away from cameras, this is not something for showbiz. Ngwa mukulu bwatyo bwagamba era navaayo nagamba nti we call upon all Ugandans with something to assist our people to come and cooperate with the Foreign Affairs Ministry and we see how we can jointly assist our stranded people. Omukulu bwatyo bweyavuddeyo n'ayogera n'akakaseera n'agamba nti bagezaako okwogera ne immigration authorities wali mu UAE okubanga ate zeeyongera okuwa bannayuganda ka grace period oluvannyuma lw'oteekawo nsalesale ow'omwezi guno gwennyini nti gwe bagenda okoma okuimportinga oba okutwalayo bannayuganda okubaako emirimu gye bakola bali babalabula kitukoma guno omwezi okukkiriza bannayuganda n'abakulu aba Nigeria okubanga bayingira n'agamba nti omukulu ono yeeyongedde n'agamba nti we need our colleagues in the UAE to grant us more time while we see how to return our people back in Uganda. Naye nga bino byonna bikyagenda mu maaso oyinza okwebuuza ekibuuzo ate nga mwatu nawe ansa tuziyina nti gavumenti bulijjo eriruddawa gavumenti eyina ennyonyi namba esobola okusindika ennyonyi ate mwatu negenda n'etikka abaana bano bonna ne bakomyawo omulundi gumu nga bwezeekikola naddala ku bakungu baayo abalwala ate ne baddusa mu nsi ez'enjawulo nga ku nnyonyi baliko nga boboka. So mu mbeera eyo ekintu kino abantu bavuddeyo mu bukambwe obw'ekitalo ne bambalira gavumenti ne bagamba byonna byekola tebitegeera olw'ensonga nti tuyinza ate kuvaayo kunenya muntu ayina kyakoze oba ataddewo steps obeddaala okutandikirwako naddala bakiyambi kusobola okuba nga bajjayo abaana bano ng'ate mmwe temulina kye mukoze. Ndowooza owulira ndowooza owulira abantu bo baba babiraba ne bagamba gavumenti enamba ekintu kino eba esobola okyemalira naye ate kati erinze bantu giteeka ku nninga olwo eryoka eveeyo esobole okubaako n'ekyekola naye ng'ate nayo terina kyeyavuddeyo okukola okuggyako ate etandise kusaba ate buyambi tinayo bagikwatireko ebeeko kyekola ng'ate ennyonyi za bannayuganda we ziri wano. Mukutu gwa PROJOURN media likinga commentinga mwatwera o subscribing.